Nenga bivaku mwa batu wakirako. Tuina abana bakulu. Uzawasu wa mutabani wangu mkulu. Atule wansi na hali na hali wa TV. Music. Watch him on your Geraco. Chemogama soon as them dressing walk one movie, Sina into Chimjum Sakunjo Geraco. Sina can't come to Kona, Kenani and the Queen of Strain. There's a cause of Kuwaibi making the Kuwaimbi. At least some to Mogreco never come a Karunji come. Mutuina don't have to food them, you come trying to go to Gambo, you have a good life, you have a bit. Watch him your Gerat food day. Omsa Jomukuru. The Sisha Limon and Tundi Musa Jacuzi Dara. Mizanakwa Menanoka, Nama, about to Warian Singamiak. Kitegeza nti nina family ekuze abana baffe mu archives za internet bali gendo tu bazukulu baffe bali gendo tu otukugolinga ngaba kugolinga jjajja wabwe mbu yali mulogo bali ba muwasabu wasabye byo mtu wandikako next media mugenda kusasulira ekintu kina kaka tonda muguru oba kufa mfe ne mugenda kisasulira Suuna oba o esuna abamunga be mumanyi ndi musajja muyimbi Yani msajja muyimbi muna Uganda ayimba mulimi olwaffe n'olulimi olunyanyimba oba oluzungu yonna ntabikamu abamanyi mumanyi n'abatamanyi abandaba neyanjudde olwedde mutegedde amabbali gange ntudde n'abakungu babiri bano nga be baloya bange ye Elgon Associated Advocates be baloya bange nga nze Suuna wa White House Music tugenda kujabula mangu tugenda kutambiji kubanga emirimu mingi egy'okukola Esonge tuziza wano era isiza baganda bange munani banyinaze bana mawulire. Waliwo embeera kugamba etambudde emyaka mingi mu Uganda oba mu ggwanga. Jojo. Nga embeera eyo ebadde ya nze na kituuma nze ng'omuntu kiyita negative and unprofessional journalism. Bana mawulire abamu mwasalawo okola amannya gammwe nga kimwagalo nga amanya mugakolera ku bantu abakoza amanya nga gwoina muvuma mu walampa tola bayo kirungi kyo nacho osobola mwogerako kiyinza kugamba kiyinza gutoni nacho mugattako wabulo omutolako ne mwana bina tikatiza ntandiko kuimba bili ena natani kuimba bili na balamwa ola emyaka gemaze nga music mweteramu sente zange mpaka wentu se gwo olaba nyizo olizo kuonda abantu siri wakabi gwe mu status yo mukalibayo nabantu siri wakabi nenzo kusinzia jemvude nebi achieving the music ndaba ndi wakabi kati gwe newe yambisa gwe wakajamu industry ya media miyaka ebiri wagumu newe yambisa ekyo kunvuma osobola okurisinga ofuke sitamu mu mulimu gwo nenga ovumanze nene wera bila ntwali amateeka ono ntwala omukiso gamba banna abayimbi bannange mwenna gwe okusalawo bakuvume oba kutekeko negative publicity nga kikolera e choice yo kuba buli muntu alina kyayagala naye nze si kyayagala negativity mu career yange okujjako ng'omuntu onjogeddeko ekintu ekirina obukakafu n'obuleta n'obuteekawo noga nti Suuna kati nga bwe mungamba Suuna ndi mulogo biki leeta obukakafu nti ndi mulogo
waliwo abagaanyi ne sabo leta obukaka fungo ndaba wansanga musabo nga nkole ebikolebwa musabo obiteeke mu bantu zisijja kaana waliwo ebibadde bigenda mu maaso obutambi obadde butambula obw'abantu abamu ku social media nga omulabiradda nti yeye kati nze bw'onkwatira mu kintu ng'ekyo nze mba nnakyekoze sisobola kuwakana mba mmanyi nti yenze n'ekintu kye sikoze nze ndi musajja mukulu nina abaana abaana bange bakuze bali ku TV bakulaba Suuna ali kino Suuna ali kiri Suuna ayagala bakazi abakulu ate bamuwasa buwasa ne mwogere ebintu byo ku mwaka ne kugwako omwaka ogwokubiri ne kugwako omwaka ogwokusatu nga Uganda eringa etalina mateeka ate nga gavumenti amateeka yagateekawo egali so nva waggulu nga ngamba ntya nti nawandisa ensonga zange olukiiko luno lulumba aba unprofessional journalism ba journalists abali unprofessional abakola omulimu gwa journalism mu ngeri etali professional wano wenkubira gavumenti omulanga tindoza batekeo sensory board esengeja bana mawulire abayingira mu mulimu guno kubanga omuntu averi mu mbeera ze zonna zavuddemu nayingira omulimu guno tali professional tamanyi kicha kola tamanyi na mateeka nti gainzo mukwata nayo giranga bwalabye ekyo government nkubo mulanga etuyambeko kye kimu ekyo kubiri wakati mu bigambo bimwogera mutu kosabwe muti mutu creatingira abalabe omuntu nabereyo nakuchawa oyinzo kubanga fani wabadde mulokole takwatagana bintu kulya kigambo dogo basabo fani nakuchawa nava ku bantu abadde bakwagala nakuvaako nga bakutaddeko false allegations njo ine sabo oyina bichi no losing abafani zinga milioni emu nga walokole okitegeera ekyo kubiri mwe mwenyini abatwogera ke bintu ebyo banamauli abakola negative comments eriyo bulambu afe abatwogera ka mauli ya machamu mu breaking up families zafe oyinzo okunjogerako ndo mukazi yampasiza nga nina omukazi ewaka ina tabali tana kyamanyi nonjogerako musimanyi njagala omuntu gwe bayita gundi nga simwagala mukazi wange nanoba kisobokera ddala nosanyawo famire yange okitegeera ensonga eyokusatu mukwata amanya g'abantu amalungi nze as far as I know bwe mpangadde mu nsi muno simanyiyo kikyamu kye nali nkoze muntu yenna nekobonga nti ndi mulogo kitegeeza obagamba nti nina abantu benzize nkosa mu bulamu bwabwe nga mbakosa nga mpita mu ddogo kati muddira amanyaga fa malungi getuzimbidde bbanga ddene ne mugateekako kasasiro mbu tuli babi naye nga tolina bukakafu ekirala mbadde ndowooza nti twandibadde bannamawulire kano kalinga kalowoozo naye ensonga muzendeeta wano naye ngate kalinga kalowoozo mutandika okupractice nga kye tuyita investigative journalism nti Suuna mulogo nti tandika okufata paka runo omusanga nga asamira akuba ensaasi alina omuntu gw'asawula alina eddagala lyagaba oba genda onoonyezeyo omuku gwe naloga oba namuloga kinyaanya nga kyewandikako nti Suuna ye yaloga ekinyaanya kino kireete ogamba oyo yennyini gwe naloga ajulira agambe nze Suuna ye yandoga obukakafu buubwo ekyo tuyita investigative journalism bwe mani n'omukazi omukadde eyampasa leeta ebifaananyi by'embaga leeta okwanjulwa gye kwali na buli kimu kyonna kyonna kiteekewo ekyokusatu onsaba otya ebiwandiiko bya properties zange nga tewali azikileiminga konti zize ebintu wenadde mbiraga nabagambye konti biri misango nti waliwo abikayanira nti tuli mbikaanira mulyoke musaba ebipapula mulete ebipapula abagagga abalala bo nga temubasaba ebipapula byabwe ebyobugagga byabantu bimumbimanyi nti ekyekizimbe kyagundi kyekyagundi lwaki bo temugenda ne mbasaba egundi eno show business omuyimbi aba n'ensonga lwaki alaga ekintu ng'ekyo naye mmwe mulabamu kibi kyokka nti kye nabadde ndisimanyi ndimu kweraga biki omwo temusobola kulabamu nti nabadde inspiring abavubuka bensinga emyaka oba n'abantu abansinga emyaka be inspiring nabo bagende mu maaso bakole ebintu ng'ebyo temwalabyemu ku advantage oba temwalabyemu kirungi kirimu ekyo mwalabyemu bintu si bibye yeesoma bya mukazi biki omukazi bwakuwa ekintu kiba kibi ng'omukazi akikuwadde kyoyagala okuŋŋamba nti omukazi wakuwa ekintu kiba tekikyali kikyo kiba si kikyo so bana Uganda tustyinge app tujeemu embeera eyo abayimbi mutegeere bigambo bingi naye obudde butono kino kankiwunzike lumu kyonna kyonna abayimbi baffe mutegeere nti waliyo amateeka wano nga mpunzika agasobola okukwata ku nsonga eno ng'omuntu akuvumye ebintu byakuvumye nga tabiinaako omutwe na magulu ata wetuwunzikira ku nsonga nze ng'omulangira Suuna nga nkulembeddwamu oba nga bankulembedde ate nga bandinemabega still baloya bange Elgoni Associated Advocates nakubye ekitongole kya media ekimu nasazeewo mpasuinga omusango ekitongole bakiyita NextMedia Services abakimanyi mukimanyi
echo chikulira china china wesoro kugamba wonzo chitegeri ako atachimanyi beba nanyini NBS ne Sanyuka TV nasazewo mbagule ko musango olwe bintu byebaze bankolako ebimu nali na silica da ne chance useko kati ne sala wonzo gulo musango kubanga nebuzza ku balo yabange ne mbalaga n'obukakafu bwa video ya show yali kusanyuka TV nabalaza katambi nga aba presenters banabandiko banvu mire dakika makumi aga nga sheyo ekisinga okwewunyisa bonna ajikwasaganya ne ba panelists basatu bonna tekuli ali kusaidia muimbi no bonna bavuma buvume nge yandi badenga ganti wakagira atasakanya yenyini na nyini sheyo yenyini nga yagamba no ganida oyo muri temuga ati musamize musamize ayine sawo jabatu alayo je lili liko ima road imagine na nyisho ni neunya manager a managing a station yeyo nakirira mu comment singa program eri mu airingiwa nga abantu bonna bayomba buyomi ndiye kibavumisa omuntu kiki ensite ina bintu bilala bijiruma okudda ku muntu okuyingira personal life ye ne mutandiko muvuma comments zona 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 nga zili negative elisho ne manager chikaa cha tunulia shonge liko negative comments notajisazam nosigango gena maso lokuba mwagala likes mwagala views on the expense of kono nalinya lya muntu ataba wanga kulu kusakumwogerako njagala next media ndeterewe na wandi kabwente mbaga munjogere nga kebicha njagala balete esabo lye nina balindage njagala balete abakazi abakulu nembaga ze ba campusa njagala balete buli kitu chona chona chebanjogeddeko mu kavidi yako mbuze ndi muimbi yalemererwa nze nakona ndi chikonwa ne bangamba nti nze omuya yogedde na gama nti Suuna China shoje banza muingirira kusuka 12. Can you imagine? Ni mwogere bitu ebe nabe na okakanya brandi yange ne munkosa nga munkosa publicly. Kati njagala mulete obukaka. Ate ne byonabe ne omuganti oba musobola okulwana buleta obukaka. Njagala mulete oyo nabawandiikira nti mutekeddwa okunjogerako kikisinga obukulu. So nawabide next media omusango gwe bayita defamation and assassination of character. Oba kiyita character assassination. Gwe musango nabawabide era gye guli mu mateeka era guli punishable era guli actionable by law ukitegeera so mu bufunze abantu abamu babadde bangambe eyo walubikuwa of course byayitinganyemu Suuna we pansa ku company nene abantu bawabira government ngogamba ate company yoka abantu balina okukimanya bannayuganda nti ffenna tere yali waggulu wa mateeka amateeka gano government yagateekawo kuyamba munnansi okaka notya ku muntu public figure ina abantu abamulabirako lutandiko mwogerako ebintu ebiri baseless ebitaina mu wadde obukaka funo obutono webiti so obusungu ninabungi nyiza nokwogera ebisukulume naye olw'obufunda bw'obudde njagadde mumanye timpabi the next media njagala bomba musobola okusika gundi eno ye stamp gye batadde kaba next media nga tuba savinze yeno wano basayininze mwala we Berinda NB twaba service gulongo nakuzo mwezi rumu ogomenda 2 mugumu twatuteko copy ku Ministry of Information kuba Ministry of Information mwino ku sense okumanya ebintu ebita kumpeo bizimbe gwango bate bizimba kwanga UCC mwino ku sense alinga mwino kumanya ebintu ebita ku TVs ne radios bizimbe gwanga badde batya ku muntu we omunansi ne batandiko muvumira kumpeo nga waliye bitongole nga bino abakulire bitongole bino mukola ki badda batya ku munansi natalinze bantu banji nya bali victimized by unprofessional journalism banji abamu abayimbi bali yo batya ambo simaye nayo gera ku NBS teja ku balimba lwange nzawo nasusewo kuhanga ebanga limaze mu industry obo ku balimba lwange batu lukubye sigala ngenda maso kati goma nyi bobo saze okoya negative gen katoke na kuzanya miziki wange echo nchikulekera gwo esalirawo neze temugenda kutandika kumalako mirembe mbikoye era kuno kulabula eri munnamawulire yenna kobere blogger nkukwateko bwenti mukatambi ngo njogera ke kigambo jota inako obukakafu lujjo kutegera omulangira Suuna yani nati mugambi sina makulu amakulu jagategera ojja kunti gwedda monjogera ke kigambo nchifune katambi bwenti obo oli blogger obo oli munnamawulire nga toyina bukakafu ojja kumbulya je wabi njja kukusiba nkakasenti tovayo nja kukusiba gwe blogger obagwe munnamawulire ngo njogerako oba oli ku radio yani oba yani nja kukusiba kati bano mbeta agabaddemu mbeta agabaliwe baino okuliwa erinyali angere bayononye bano aba next media NBS
Sanyuka TV. Zino programu ziwezi zita zimba gwanga. Muzije kutimpeo za TV za mwemuteke kuprogramu zimba. Omuimi mutani kumutu Mwogereko nga temuade na kakisa kujia mprogramu kwewo zako. Wandi mbuzi za Suuna lwaki watulaze nyumba. Suuna lwaki watulaze chibira cha Kalitunzi. In fact, na pai ni kwe mkumita Kalitunzi. Mshitege. Kwe tuzude yuno, tubalaba mulimu kwano, tuwaba sanze nembulilibu wa mwe. Lwaki guwe ya gara. Mshitege. Mbamba nyonyuli lwaki. Nekwe ni mutu ulaba pano ya bantu wana. Nemufu momu imbi. Nemujerega. Wano kusimu. Ninako. Kwati ebigambo biwe mulanyo sinza bilaga. Abantu biba typing ku social media platforms zizanga. Gweo oyagala bakazi abakunze nze nkozi za kigambo kwagala nyo liya typing za kigambo ga chiri deep nyo chiri data nyo ku social media platforms za because babijja kumwa babituogerako gweo egada kale kan kigambe mu Luganda oliya typing za ganti gwe totu limba nawe wegadanga na bakazi bakuru ne bakuwa sende nokolebyo omulala yampise musiyazi mbino wan njabiba sharingira kwanza ina screenshots oliya yampise musiyazi mbuze ntunda mabega wange okufuna sente nenga biva kumwa abatuogerako. Tuina abana bakulu uze wasu wa mutabani wangu mkulu. Atule wansi na hali na hali wa TV. Nyo baso ne banyo bana maulile amanya gange nze Robert Rutalo nga ndi munamateka mu kitongole ky'ebyamateka oba kampuni y'amateka eitibwa Ergon Associated Advocates nga ndi ne munange Mr. Precious nabwe nga feba pulida bwe kitibwa omulangira Suuna kiranti wafe nga yatulagidde oba yatuwadde instructions okutwala oba okuba mu mbuga ab'ekitongole ekya media ekiyitibwa NextMedia eba NBS ne Sanyuka TV I think ne Next Radio olw'okumulebula nga omusango gwetulagidde obbaggulako gwe musango ogw'okulebula kirantu waffe ow'ekitiibwa omulangira Suuna nga bamwogerako ebigambo ebyaswakaba oba biwaliise omuganda muganda olutuufu ebyanjwanjwa ebitalina mutwe na magulu. Abantu bano wammanga nga abamu ku bo bakozi b'ekitongole ekyo ekyogeddwako waggulu ekya NextMedia nga n'abalala bali ba panelist be bavunaanyibwa oba be bazza omusango guno. Kwabo kuliko omukubiriza wa program ayitibwa Wako Brian Kennedy oba olumunga yeeyita Brian Wako. Kuliko omulala yali akuliza program, kuliko omulala naye yali agikubiriza naye ayitibwa Kawalia Semulondo Isaac oba olumwe yeeyita Keys. Bapanalista abaliko kuliko omuayitibwa Makuliro William ngono olumu yeyita Mako William nga kuliko n'omulala Lubega Ismail oba olumwe yeyita Isma Olaxes. Abantu bano mu program gye baliko kusanyuka TV ennaku z'omwezi 27 omwezi gwe twakamalako gw'omunaana omwaka guno gwennyini bayogera balepukana ne boogera ebigambo bya Kalebule ku kirayantu waffe omulangira Suuna bye batalinaako bujulizi bwonna. Buli lw'oyogera ku muntu yenna ebigambo ebimuweebuula ebimalawo ekitiibwa kye ng'omuntu oba ozizza omusango gwa naggomola oguyitibwa mu mateeka defamation or character assassination. Nolwekyo ekitongole kino ekya NextMedia olw'okukkiriza abakozi baakyo okuli Wako ne Case okukyaza abantu okuli Isma Olex n'ono omulala gwe twogeddeko ne boogera ku kiranti waffe ebigambo ebimuweebuula era ebimukakanya
kumadala guba kuwewe chitiba che malake chitiba che omusango ogo akirantu wa fiatu sabye bamuliri le sente sitaka wansiwa 1 billion shillings. The money is here. I think the letter was received. So the demands are that Next Media esasule kirantu wafe ewe mulirire sente ezitaka wansiwa akawumbi kamu 1 billion shillings. Bwe malecho ebonereze abakozi bayo okuli Brian ne Case ebabonereze olokusiwuka empisa nga bali kumpeo n'okwogera ebyensi matu ku muntu ow'ekitiibwa gwe batamanyi. Bwe malecho NBS oba Next Media ekyuse mu programu ya ejo oba ejigirewo ddala kuba programu bwebanga gw'omulimu gwayo gwakuvumirako bantu abazimbidde amanyaga abakoze ebitiibwa byabwe nga bo programu yakuvuma abantu nakuba malako ekitiibwa eyo programu UCC ejigyewo. Ekirala ekisabiddwa Next Media ne NBS TV betondere kirantu waffe Omulangira Suuna bakole public apology gyali bamwetondere mu bantu bonange sio nenda abategeeza ensi nti ebigambo bamwogerako tebabirinako obujulizi. Ekirala nti ebintu byonna bamwogerako babigyeyo ku mitimbagano gyabwe babiwanuleyo ku TV akatambi ako ke bamalanga bavumirira akatambi akafulumanga bavumirira Omulangira Suuna programu eyo bajiwanuleyo ku internet kuba iri ku internet buli muntu agendeyo kati ajiraba. So ekyo nekyekimu ku demands okirantu wa Omulangira Suuna zyatusabye okusaba abantu wano okutuukiriza. Ekirala mazo kyogera ko nti babonereze abakozi baabwe abo kuli Case ne wako babonerezebwe ata abantu bakimanyi nti bababonereza olw'okusiwuka empiso bakitwita unprofessionalism nga bali ku mpewo mu kwogera n'omuntu. Ekirala fenaffe ba lawyer bajja tusasula balina otusasula olw'omulimu guno gwe tuliko ogw'okukolera oba okulwanyirira erinnya lya kirantu waffe. Ekirala nti balekerawo era tebaddamu kubaako bintu byonna bye boogera ku Mulangira Suuna ebyensi matu byebatalinako obukakafu. They should refrain from airing further defamatory statements against our client. Echo wakubadde kirantu afasa ebye bwe waguru naye tekimumalako oba tekimujjako dembirye okubaako engeri endala zanaayitamu okwasisa oba okulaba nga bino byasabye Next Media babituukiriza. So eri eddembe akyali lina. Bino binaaba tebikoleddwa mu nnaku musanvu okuva ku lunaku lwe twaweereddeko Next Media ebbaluwa eno. Tulagiddwa ffe nga bapulida okuba Next Media n'ebitongole byayo byonna mu mbuga okusobola olw'ekino kye bakoze eky'okutatanya oba okuvumirira erinnya ly'Omulangira Suuna. Ng'era ekyo tetugenda kukoma ku ekyo wabula n'okubaggulako omusango mu ekitongole ekikwasa empisa mu byabamawulire ekya Uganda Communications Commission oba UCC. So tulagiddwa ebiragiro bye tulina oba instructions ze tulina kugulawo omusango against Next Media mu UCC ate n'okubaggulako omusango mu civil court okulaba nga kirantu waffe afuna obwenkanya bwe yeetaaga. Bwe kinaaba nga kisobose kisobola n'obaggulako omusango mu poliisi abakulira ebitongole ebyo ne bakwatibwa oba ne bavunaanibwa nga bo criminally kubanga ekitongole tekisobola kitwala ku poliisi kivunaana musango gwa poliisi ogwa criminal naye abakulira ekitongole omulimu amikini kaliisa ne banne bonna ba director abakulira ekitongole kya Next Media tulina oba tulagiddwa tulina instructions nti bino bino binaaba biganye ekyo nakyo kiri ku mmeeza nga yemu options gye tuweereddwa obuyinza bwe tuweereddwa okubaggulako omusango gwa criminal defamation mu